Neba nange mundeke njogere ne kulukwago yadde bangano okumwogerako naye muleke njogere ne ku Lord Mayor olukwago. Government emaze banga ngetunyunyunta naye ate mulimu n'abakulembeze mu opposition nabo abatunyunyunta obunyunyunsi. Jose Chameleone agamba ndi Lord Mayor Lukwago taina kyakoledde Uganda. Klipu eyo ya amaanyi nnyo nga Jose Chameleone alumba Lukwago. Osobola kugenda ku page ya Segirinya fans page n'olaba klipu eyo mpanvuko. It's like a 20 minute clip naye nga Chameleone alumbye Erias Lukwago ng'ebintu ebimu byayogedde nti Lukwago taina kyakoledde bantu ba Kampala, nti Lukwago presenting a solution. Emiaka 10 mu office, Jose Chameleone agamba Lukwago taina kintu kyonna kyakoledde Kampala. Chameleone asubiza okuleta enkyukakyuka era nga ye agamba nti ajja na solutions ekintu Lukwago kyataina. Genda olabe clip eyo ojja kutegeera kiki enjogerako. Okusooka nja kukkiriziganya ne Jose Chameleone nti Mayor Erias Lukwago taina kyamaanyi kyakoledde bantu ba Kampala. Ago ge mazima. Naye ate bannange njagala tulowoozeemu ekintu kimu. Alhaji Nassantege Sebaggala we yali Mayor we Kampala, kiki kye yakolera abantu be Kampala? Omugenzi Sebaana we yali Mayor we Kampala, kiki kye yakolera abantu be Kampala? Abo benna bumenye tewali kintu kye baakolera abantu ba Kampala. Naye ng'ate tebaali mu bato nga musajja Erias bato gy'alwanye. Siwolereza, njagala mbalage scenario eriwo oba ebaddewo. Emyaka etaano egyasooka egya Erias Lukwago yali mu battle, almost battle of his life, nga baamusiba nako. Emyaka etaano gyonna yagimala mu kkooti ng'alwana ne Jennifer Musisi. Okimanyi nti Erias yamala emyaka egyo gyonna nga tafuna musaala? Lukwago afuuka mmeeya emyaka etaano egyasooka, Museveni yasalawo kulwana naye personally era ng'ekyo yakikola through Jennifer Musisi. Jennifer Musisi ne bamuwa amaanyi gonna agatambuza Kampala era ne ba drafting amateeka agafuga Kampala. Kyovola abantu baleeta Jennifer n'afuuka CEO wa Kampala. Mayor n'afuuka nga muntu wakwatendinga mikolo gyokka, gwe mulimu gwa mayor. Mayor yafuuka seremoniyo. Muganda wange Jose Chameleone, go and seek enough information. Lukwago niwe yandiyagadde okuleeta enkyukakyuka. Lukwago baamusiba emikono. Mayorship mu Kampala it is ceremonial. Mayor taina maanyi gonna. Bameya abaina amaanyi be baali ba Alhaji Nassantege Sebaggala Basebaana, because baali tebannabakyukusa mateeka gafuka Kampala. Abo be wandiyogeddeko kuba nabo tewali kyamaanyi kye baatukolera. Nze nandibiliivi nze nti Lukwago ono yali muntu w'abantu nnyo. Lukwago ono yali ayagala abantu be, naye omusajja baamunyiga nnyo ddala emyaka etaano egyasooka. Tebaamuwa budde bwonna. Mujjukire embeera eyo bannange. Lukwago yasiibanga mu kkomera, Lukwago yasiibanga mu kkooti. Nkugambye tebaamusasula 5 years talaba ku musaala, ali mu office. Nero akuba naye musajja wa mutwe munene nnyo n'alemerako, kuba ye yali akimanyi nti bato gy'alwana talwana na Jennifer Musisi, talwana na muntu yenna wala yali alwana ne President Museveni. Kuba ekyo President Museveni yakikola kulwokuba yakitegeera nti Kampala abantu baagimuma. N'agamba kati oba Kampala muginyimye, omusajja wammwe kamuje k'amaanyi gonna abeerewo nga kifaananyi abantu bamukoowe nga bagamba talina kyabakolera. Kyekiriwo essaawa zino nti abantu bonna balaba nti Lukwago talina kyamaanyi kyabakolera, naye ekituufu kiri nti obwa mmeeya mu Kampala baabuggyako amaanyi. Mugende musome bannange, mayorship wa mu Kampala is just ceremonial, naye ebintu byonna tebikyali under the mayorship. Is just ceremonial. Era nga ebabanga tebakyusizzaamu mateeka ago, ne Jose Chameleone taina kyamaanyi nnyo kyagenda kukolera bantu be Kampala. Mpozi ng'ayambiddwa n'ajja ku bwa mmeeya nga ne Honorable Robert Kyagulanyi afuuse president, ne baddamu ne badraftinga amateeka agafuga Kampala. We ngambira nti muganda wange Jose Chameleone wandikoze campaign nga wagambye DP we baakugamba oleke kwogera ku mmeeya. Wandikoze campaign n'oyogera ku bintu ebirungi, n'obuulira abantu engeri gwe gy'ogenda ku bintu by'ogenda okukola olabe ng'okyusa amateeka aga
gafuka Kampala. Otherwise, wofuka mayor n'ogendera ku mateeka genyini agafuka Kampala esawa zino. Muganda wange nawe toyina kyamaanyi ky'osobola kukolera Kampala. Kati nze ndaba solution iyo gye wandiyogeddeko engeri gye mugenda ogezaako okudraftinga amateeka amapya agafuka Kampala ng'oli mu ofiisi, wabula ate oleke ku attackinga Lord Mayor. Kuba nkubulira amazima, oli muyimbi yes, oyina support yes, ngaye wagambye n'ogenda awantu nga bantu basasula, nga Lord Mayor tebasasula gw'osinga funa abantu yes, naye wali abantu abagenda mu bivvulu. This time, this is politics. Lukwago, he's still strong. Kino nkikubuulira, Lukwago, he's still very strong mu Kampala omu. So, nze kye nandigambye ekyo. Solution kiwayogedde kituufu nnyo, I'm with you. Naye, Lukwago mujje mu campaign. Byakoze ne byatakoze, ebyo bijje mu campaign. At the end of the day, fenna tuli ku opposition. Lukwago mujje mu campaign, wabula gw'otandike okulaga abantu biki byogenda okukola. Wemba mukyamu, osobola okundekera comment. Naye nga nze ekyo kye nsuubira, nti Jose Chameleone okwata akinga Lukwago, it's not helping. Tumira bila kufuni ndaga muntu. Peace.